Timu ya gwanga y'ebikonde The Bombers yawa na Uganda ensonga okwongera okujaganya oluvannyuma lw'okuzannya obulungi obutenkanika mu mpaka eza All Africa Games ezayindira e Morocco nga muzino nno baabukayo n'emidaali esatu okuleja feeza ebiri n'ogwa bronze gumu kati nno ng'akola obulungi bwateekeddwa okusiimibwa nga bulijjo ekibiina ekitwala omuzannyo gw'ebikonde mu ggwanga ekya Uganda Boxing Federation kirangiridde nga bwe kigenda okutikka enkata ya kadde kamu ku buli mutwe gwa muzannyi eyawangula omudaali mu mpaka zino era nga Moses Muhangi akulira ekibiina kino hatukakasizza bwati ife nga federation fabasinga okutraininga abaana bano tulina okubazaamu moral nga bazannya ebikonde bino n'okwongera okulaga nti tubafaako ku kitini kye tulina nga Uganda Boxing ne tugamba tujja kufisawo akasente katini buli mwana abawangudde omudaayi nga tumuwayo akakadde k'ensimbi eza Uganda ono ng'asinziira wali ku woteri ya katikati e Lugogo gye yatuuliza banantamegwa bano yalaze essanyu mu nzannya y'abaana balenzi bano era n'abeebaza olw'okuteeka omuzannyo guno ku ntikko yadde ng'asuubira okuvuganya okusingako wano emirundi egiddako omuntu atuuliza yetagana mwentu wangu emidaali gyali esatu ng'ebiri gyali gya silver nga ogumu gwa bronze era boxing yasinga okuwangula Uganda emidaali gisinga okuba emingi kuba Uganda yali ekiikiddwa emizannyo gyonna egy'enjawulo naye boxing yasukuma ku mizannyo gyonna gyonna nekyongera okulaga nti boxing gwemaze gusinga okuba ogw'amaanyi mu Uganda mu kuwangula Uganda emidaali wabula yadde nga guli guti banabyamizannyo naddala abo abanyumirwa omuzannyo gw'ebikonde tebayinza kwerabira kya Uganda butazannya mu z'ensi yonna eziri mu ggwanga erya Russia eza World Boxing Championships olw'okweddima kw'ensimbi era nga Muhangi bwe tumusabye okuba emunyeenyeso mu nsonga eno buti bw'atwanukudde ekyamukisa bubi tetujja kusoagenda mu mpaka ezo because tetulina ssente tetulina funding emala kuba wetaaga ya ticket wetaaga accommodation wetaaga nyo expenses z'amaanyi nyo kwanga osobokutwala ttiimu nsibu ekyo ekitali kituufu kiraga nti emizannyo egimu gigulumizibwa ende ate ne gikka wansi kyetusuubira nti kirina okukyuka tekibadde mu bikonde okawuka n'omwana wa weight lifting yafuna emidaali esatu egya bronze naye newenjoga ne kati yaddeyo obuzi waabwe waka otunye omwana wa athletics yafuna omudaali gwa bronze era kyekimu talina kye yafuna naye ng'ate baana bompiya baali bakavaayo twanaita na myezi esatu nga buli omu afunye miliyoni bibiri bibiri. Bano nno abazannyi abagenda okulya ng'abalimi olw'okuwangulira Uganda emidaali batulaze essanyu lye balina olw'okuweebwa kuno. Bannange mpulira essanyu ly'amaanyi okubeera nti pulezidenti waffe Muhangi amaze n'atuukiza ekigambo kye ngera wenzize nga mbagamba ku social media gye tubadde nga ku TV ez'enjawulo nti pulezidenti waffe ono Muhangi ye buli wayogera ekigambo kyaba alina okituukiriza era akituukiriza buli omu n'amuwa akadde kamukamu nga we yali akyogedde. Mpulira essanyu nti president waffe nga bwe yatusuubiza tasobodde kutusuulirira era nenyongera okumwebaza nti buli lunaku kino ekigambo nkyogera nti oyo musajja Katonda yamutuwanga kirabo yamutuwanga Jesus wa boxing. Nja kusooka okwebaza omukulembeze olw'okutukolera ekintu nga kino kubanga kibadde tekiriiwo tekibeerangawo ko naye bambi omusajja alwanye yadde si gamba nti ye mugagga ali awo. Wabula bo abazannyi abalala batasobola kuwangula midaali tebalina kuviira yaawo anti nabo baweereddwa ekirabo kya zi gloves ezeeyambisa omuzannyo guno okujaguza omulimu gwabwe amakulu agobakolera eggwanga lyattu wamu n'okubazaamu amaanyi nti ate buli kimu kisobokera ddala. Abel Kitakoowa ensonga yakusakidde eggulire ino kula 45 ebyemizannyo.